Olwaleero tuzze ne Kabaka Kimera. Ssekabaka Kimera yafuga okuva mu mwaka ogw'olukumi mu ebisatu mu ensanvu mu ena mpaka mu mwaka ogw'olukumi mu ebina ena, gy'emyaka gye yafugira Obuganda. Era ekibuga kye yakikuba e Bumera mu Busiro. Era yazaalibwa Omulangira Kalemeera. Era maama we ye yali ayitibwa Wannyana, eyeddira enseenene. Ssekabaka Kimera ow'e Bumera yazaalibwa yayina Namasole Wannyana, era yazaalibwa ne Mulongo munne. Mulongo munne ye yayitibwanga Kibi Kasudde. Yayitibwanga Kibi Kagudde Kaganda. Yayitibwanga Kibi Kaganda ye Mulongo munne. Era Omulongo oyo muganda wa Ssekabaka Kimera Kato Kibi Kaganda. Ye bwe yakula yatambulamu n'agenda ekiziba ekyo kisangibwa mu Tanzania, n'akola eyo obwakabaka obubwe. Era kati ky'ekitundu oba kye tuyita ekivaamu abantu abaziba. Era Ssekabaka Kimera yazaalibwa mu Matwale ag'e Bunyoro. Era eyo gye yakulira. Era n'azaalibwa Namasole Wannyana ow'enseenene. Mu bukulembeze bwe yakulembera ne Katikkiro eyali ayitibwa Walusimbi. Ye yali Katikkiro we oba ye yali Kabaka we ow'e Bweru. Oyo ye Ssekabaka Kimera. Era yattibwa mutabani we eyali ayitibwa Ttembo, eyeddiza obwakabaka. Era Ttembo gwe tugenda okulaba ku mulundi gwaffe ogw'okuna, kuba ku mulundi ogw'okusatu tulabye Ssekabaka Kato Kimera. Ewaawo. Era bwe tutyo bwe tulabye Ssekabaka Kato Kimera.